nnyo mwebalire ddala bantu bange kubeera nga mutwagala. Zizino obudde bwa kiro nidde mbagamba nti omwezi ogujja ngenda kuddamu mu masomo gaffe tutabe nga tutambula bulungi oba sabbiiti etandika nejja ntandike kubanga mbaddeewo ebintawaanya. Bwe nakoma luli ebibuuzo ono yali jjajja Ibula enateete agamba aloota yeetisse ekidomolera olina ensuwa ya Lubaale mw'oteeka amazzi ng'ova ku luzzi oluusi ndoota emmese bbiri enfu nzindi ku mukono ogwa kkono ennamu enkalu nga nfu naye ng'endala nkalu ng'eri ku ddyo. Ekyo kitegeeza ki? Ng'eri ku kkono ng'evaamu envunyu endala nga nkalu. Wano jjajjaawo akugamba nti olina ensawo z'ensomba byuma bbiri eza Lubaalewo. Olina ey'ekitambo y'enkalu, embisi ejja kuba yassa musajja omukulu walumba ettanda. Ago ge makulu agasooka. Ensawo y'ensomba byuma ey'emmese, ey'ekitambo, enkalu, embisi eyo eba ya musajja mukulu bulamu walumba ettanda najja kulera. Ate ekyokubiri Lubaale wammwe ono alimu ku biteega eby'Abalundi. Osaana ofuneyo ku musajja omulundi oba omukyala omulundi amanyi okukwata ebiteega. Omulundi nga mulundi akole omukolo ogwo bakwate ebiteega ku mbuzi n'enkoko. Tebabisala, bo balina emikolo gyabwe bwe babikola. Ebiteega ebyo ne babisika ne biva mu Lubaalewo ne ku gundiyo mu mpewo zo. Mulindwa Godfrey Omunyoro agamba nti aloota ali ku ssomero anaaba eddagala baakulogera ku ssomero. Olina eddagala liwabuuka ng'oli ku ssomero ne bakuloga. Ekyo kyo kiryo ddogo. Era ndootambuukira mu bbanga ekyo kibuuka omumbaali. Mu kibuga ng'enkuba mbuukira mu bbanga enkuba etonnya mukasa. Nga bwe nzika ku nnyumba enkadde ey'omukazi omukadde nga mulimu abantu abaami n'abasajja ne tukuma ku byoto. Ly'essabo lye bakwetaaza bulina okubeera muzimu mukazi gwe gugenda okubeera gwe gukubanja gwe Mulindwa Godfrey Omunyoro. Ono yali ani? Mugarra ekazo oba kiri mu mbalala. Tuli bantu ndoota tulina abantu enkumu batuzaayo e Rwanda nga ntudde mu kizimbe eky'endabirwamu. Endabirwamu n'eyatika ne batulagira okugisasula nga bannange nga babakolera ku lupapula, babakolera ku mpapula zaabwe ezidde e Rwanda. Nze nga abasirikale bandwisa okutuukayo nga tebannamaliriza. Mugalula bagamba Lubaale gw'olina w'e Rwanda olina kufuna musajja munyarwanda osamire Lubaale wa bannarwanda. Ye passport okola ku mpapula zino. Funa musawo nga munnarwanda akole ku Lubaale wammwe ow'Abannarwanda. Mugarra ekazo oba kazo ow'embalala oba kazo wano Lubaale wa Bannarwanda tomukola Kiganda. Yasini Kalaji ndoota bandaga okusolya bandaga akasolya k'essabo lya jjajjange ng'abalimu nga bwe baŋŋamba ti jjajjange bw'abuzaayo ennaku 2 azimbe embuga ye. Bakulaga kuzimba ssabo ebula ebbanga ttono ozimbe. Bana akatabo kammwe entendeka ya Lubaale gye kali ku ofisi enku Nakayiza n'ewange. Entendeka ya Lubaale akaagala atakafunanga. Sengendo enkawempe ndoota effumu wansi nga kitala kya bifumu 3 nga bwenyimiridde mu mulyango.
eryo baagala effumu ery'omusajja erya Nambaga balyagala, ate era baagala n'effumu ery'omusajja omukulu Semwezi nalyo balyagala ogaweese. Era ndoota ndoota ndi mu nju nga bwensoma bwensima ekinnya ekyetooloovu ekibikkeko enkokoto. Mu nnyumba omwo mulimu eddagala mw'osula, baaziikamu eddagala ebbi eryagala oziikululeko, baalisibbirako n'enkokoto. Era ndoota abooluganda babiri nga bagenda ebuwarabu nga tukwata obumyu. Olina omusambwa bwe bumyu, ate kuliko n'amajini. Amajini gano enyeneso okumala okugenda wa Sheikh Luyima amale okwetegereza amajini gammwe oba masindiikirize. Stephen Emaganjo, ndoota ndi ne muganda wange ow'amagye ga UPDF nga tuli e Bukojja, nga jjajja mukyala muganda wange n'avuga akagaali ke teyakazza. Omusirikale teyazza kagaali ka jjajja. Nembuulira jjajja mukyala ng'oli bwagitunze n'atakomawo. Yagitunze dda. Jjajja n'amugamba nti ye ayagala eggaali ye enkadde. Ngamba jjajja bwe tuli naye ekintu kyewanvu nnyo naye ate oluganda lufu. Wano kindabikira jjajja ayagala olina omuzimu gw'e Bukojja, jjajja mukyala gwagala ogula eggaali yakoze empewo z'olina era owange ejjembe lya jjajja. Naye ejjembe lino baalibba. Kwe kulaba ng'ono omusirikale atwala ejjembe lino eggaali n'agibba n'agitunda. N'ejjembe lya jjajja mwalireka ku ki ow'omusawo oba mwalitunda. Muleme boda e Kabuusu. Ndoota pikipiki yange endiwalako kasitoma nga bw'ajja nga sigisobola, mulagira okutuula ku mugongo nga bwe njavula ng'omuntu ng'omusota. Nampa siringi 2,000 n'anyongera 1,000 olw'okutuuyana nga bw'aŋŋamba nti nga bwe bantunuulira. Kirabika baakulogera mu musambwa gwani gwa Ttimba Magobwe mwe baakulogera, naye yalogesa siringi 2,000 era olina okugenda ew'omusawo abavumuzi bakuvumule naye nga bakuwambululangako n'ekiyubulu kya Ttimba. Kwe kulaba ng'omuntu ono omwetikka otambulanga omusota. Juma Kisiki Ndawula, Juma Ndawula Kisiki agamba wuliriza ekibuuzo byange ku ssimu. Nze munnange mukulu Juma Kisiki era nkibagamba obudde bwa WhatsApp sibulina. Gw'oyagala nziremu ebibuuzo byo, weereza ku ordinary messages nga zino gwe zaba notolowanga nziddamu. Nze obudde olaba kati na bibuuzo obikopola bimbe, nina ebyange ebimalawo, nange nina ebizibu ebyange. Obudde obwa WhatsApp nze ngule data nteeke ku WhatsApp yange nkuwulirize ssebo oba nnyabo, eso sijja kikola. Ojja kubiweerezako bibeereko, sijja biddamu. Siina budde bwa WhatsApp, sibulina. Bw'oba ng'onjagala weereza ordinary messages zino nja giddamu, oba nkubira mu budde bwange kuva ku ssaawa 9 ogw'olweggulo paka ssaawa 12. Bwe mba sinze gikutte mukyala wange oba mwannyinaze aba asobola okudda. Naye bw'ogaa ndi mpuliriza ebibuuzo ku WhatsApp bambi tizepite olabye. Era bangi nnyo si ggwe wekka. Era muwala wange amanyi nga taata bibuuzo biri kuno, nze ntuule ku ssimu mpulirize. Ono agamba kino ogone nteekako data wange, nze nkuddemu ggwe nzireko data wange. Sente abaana bange bakyasoma, sente z'okugula data nziwaamu fees okuggyako bw'oba oyagala.
weereza ssente enkalu ku ssimu, sitongulira data oziteeke onkubire nti ngenda oteekako ssente bwe ziti kuoba ogula data. Awo nja kuddamu, nja kuba nkukwatiddwa ekisa n'ekitali ekyo jjuma kisiki munnange olabye. Kato ekajjansi ndoota nnyo ekibanja ekyali ekya kitange nga ngoba enkima nga bwe nnambula emiti, emmwanyi, ebiswa nga mbisima, nga mukyala wange ambuuza obulwadde bumuzeemu, nga bwambuuza mukyala wange bumuzeemu, ekibanja ekyo kibaagala oba mwakitunda genda okinunule, era emiti gya kitaawo ogizzeemu, era bwe mutanunula kino mukyala we ajja kubeera ajja kutandika okulwala. Ekibanja kya jjajja oba nemwetunza ebibanja, ekibanja kiyinza okufugira nga buli wogwawo olota kibanja ekyo. Tomanyi musajja kiki yateeka mu kibanja kye, miti gye, tomanyi bya bugagga bye, yateekamu kinene zimbo we, yateekamu kinene ettaka. Kiringa kusala miti, musaze emiti gy'abantu naye nga temumanyi kiki kiri mu miti, kyama kiri mu miti ekyo. Bannange mugenderere, omufu taba munne, eyafudde eggulu aluluma. Era nga bwe nze mbagamba okumenya amanyumba ez'enkadde, temumanyi bibaateeka mu musingi. Gwoba oyagala kuzimba yo ey'omulembe, genda ogizimba ebbali, ennyumba y'omusajja mugireke ewe ey'omukazi. Byateeka mu musingi tobimanyi. Ennyumba eyinza obafuukira ekyambika ne mutandika okukunkumuka ne bandika obbugwama nti mwagula amayembe naye nga togulanga mayembe naye nga ennyumba yeebamalawo. Awo munnange naawe era bwe bakugamba era ye kisiki. Era ndoota okato ekajjana, era ndoota ntambulira mu mazzi. Mazzi gafaana gatya? Nensanga ggoonya, omwami n'agitemako amagulu g'omu maaso, ne tweyongerayo gyekoma ng'eriyo ekiswa ekiriko kapa enzirugavu. Naye tugamba tuyingiremu, ne tuyingira. Mulina omwana ow'engo eyazaalibwa tebaamusiba, baabafugika mu kiswa. Naye abalongo bano balimu obwakitinda ye ggoonya. Bwe baba basiba basibisanga enkoko eza kitinda. Jjajjaawo kyakugamba oba gwe wazaalibwa nga wazaalibwa mu bwakitinda naye ate ng'oli mulongo mayanja. Calvin ekira ndoota nina baneemuloota, ndoota nina abakyala babiri nga buli lwe ŋŋenda okwegatta nabo ng'obusajja bwewetamu. Jjajja owookubiri nga tomwambazza omukyala, omusajja ajja butta. N'ekitambo ekikazi na binene kyagala nakyo okikuli, kijja kukulemesa ensonga ezo. Ge makulu agalyo. Bino ebintu byangu nnyo okutegeera. Kiteeke mu bulamu obwa bulijjo, awo ojja kutegeera ogambe tiddala kivumbi byatugamba gyebiri. Ono Edson Moses Egayaza, buli mwezi ebisulo binsula omubiri gwonna. Samira emmandwa ya Walumbe yekubye ebisulo. Samira emmandwa ya Musoke esalirwa embuzi ya luyina enkazi. Walumbe asalirwa embuzi enzirugavu ennume. Kye bakolaga ezikuba ebisulo. Gema ku ssulo empewo ezikuba ebisulo Musoke ne Walumbe. Era n'okunnyogoka n'okufuka ku buliri. Musoke yafusa ku buliri. Bw'aba omukazi Musoke amufusa ku buliri, ate era ne Nabuzana n'amufusa ku buliri ng'abanja. Kyobula nga buli mwezi nga kugenda okuboneka. Era ndoota nzizeeyo mu kyalo mu bantu abangi nga bayimba n'ebintu. Lubaale nankwata nga bwe ntambuza omugongo, muganda wange nankunyira taaba ku nnyindo ne binta. Lubaale bagamba genda mu ddowa mu kyalo ozimbe essabo, musamire Lubaale akwate era ogenda kuba musawo. Kati Lubaale wo baamusiba, yeetaaga kusumulula, bakulaga omu ku baganda ye yasiba Lubaale. Ge makulu. Lubowa emaganja ndoota tuli ku muyembe waggulu nga tulina omukyala ng'ayagala
nga tayagala kumutunuulira mu face face ye ng'emasamasa. Omuyembe jjajjaawo muzimu musambu omukazi gw'olina era gwasimbirwanga omuyembe gwe baagala okusamira musambu ogwo n'omuyembe muyembe kikaaki kikutiya doodo ani ngabo nzira sebugwawo ebuddu ndoota enjuki zingoba eryo jjembe lya muzinda lisamire era otekewo n'omuzinga gw'enjuki era ndoota nsiraamuse nga bwe bampa omuggo ogukunkumuka ebisaanyi wazaalibwa olindawula obusajja bwo bulinga busiraamu baagala ofune omuggo gwandawula ofune ebintu byandawula babikwambaze era batoli musiraamu era balina okusiramula ndawula y'emmandu enkulu ensiraamu olina ndawula omusiraamu gw'olina. Oluusi nga ntambula ne kabaka n'ayagala okugwa ne mubaka ng'ali mu bidduka era osamire n'emmandwa ya kabaka bulamu kwe kulaba kabaka ajja kukuba ebigwo batambulanga n'endawulo onyogo g'ebigere onyogo omubiri omusujja nga tegukugwamu endwadde toyagala kulya omusajja omukulu walumbe nga bonzira sebugwawo ow'omusu byebyo era ndoota ntudde ne mwami Museveni oluusi nga ndi mu byambalo by'amagye ndoota abaana babiri mu nkuba nga bali bwereere mwami Museveni kawumpuli Samira katika kawumpuli naye omulina ebyambalo by'amagye olina amayembe gaagala ogasamire era ogambaze by'ebyambalo by'amagye abaana ababiri abali obwereere olina n'enkata z'abalongo bbiri ezaagala okusiba babasibe abaana bali bwereere bali bweru obasibe era obunyenyenkule bujja kukabira mu matu n'awaka nga tebuvaawo ne munyeera nga tava mu nnyumba eyeetisse ebyala ge makulu walusimbi ndoota ndi mwavu nnyo era sirina na lwataano Lubaale ajja kwavuwaza oganye okusamira Lubaale kakwavuwaze ekyo obwavu tebujja kukuvaako. Sekiranda Dominico Rwanda waawa waliwo Rwanda kooki ne wabeerawo Rwanda wane waffe ubayita ku Jomaayi ng'odde seeta awo bayitawo Rwanda ubayita ku Jomaayi oli Kereziya Rwanda waawa Rwanda wabwire Galilaya Galilaya naye eriyo Rwanda nsaba kwogerako naawe essimu yange ebeerako kasatokera ku makya kumbuuza bibuuzo ojja kwogera nange essimu zange era kwoweereza ebibuuzo sinaayo ssimu ndala essimu kwe muweerereza ebibuuzo bino ze ssimu zange ziri personal 7756334 oba 7015634 naye bwe ziwera ssaawa emu ey'akawungeezi mba nziswitchinze off saagala kuntawaanya obudde bwa mukyala wange n'abaana bange ebirooto mbiddamu kuva ku ssaawa 9 paka 12 ez'olweggulo ndoota nemesebwa okusomoka amazzi nemesebwa oli muloge bakulogera mugga ki mandwa ki mazzi ki ga mugga ga nnyanja buli kintu kirina kati awo kitegedde ndoota mpulira eddoboozi eriŋŋamba okuwona embeera embi nga ndaba ekitanda n'entaana 2 nga ziyiseemu okuva mu bwavu jjajjaawo akugamba samira emmandwa ya kabaka bulamu walumba ettanda bamusalire bakusibe amaliba bamusimire ennyanga ze 2 n'ejjembe lye liwangibwe era walumba ettanda gw'olina wessese ge kusomoka amazzi
so wettanda anywa amalwa ow'omubisi anyookezebwa endeku n'eddugala n'efuuka enzirugavu y'endeku ye tugiteeka mu munyale ku kyoto waggulu n'efuuka enzirugavu y'endeku ey'omusajja walumba ettanda gy'anyweramu ow'essese atanywa malwa kye bakulaga era bw'onoomusamira embeera ejja kukyuka era obeera n'olubugo lwa walumbe mu nnyumba yo n'amafumu mu kisenge kyo nga buli mwezi otuula wansi w'ekitanda kyawo n'oweebikkako ne weebikkira nga bweweebika ejaketi n'omusaba jjajja n'akuwa bw'omala n'ozingako n'oteeka mu keesi oba kameeza. Ebintu bya walumbe bibeera mu nnyumba. Ye kabaka bulamu y'engabo atukuuma n'atuwa obulamu. Si kubisuula ku boys quarter mbuli bitebiyingizibwa mu nnyumba. Bibeera mu nnyumba yo. Ye jjajja. Ebintu ebibeera mu nnyumba w'osula oba mu kazigo ebintu bya walumbe. Ebintu by'ekitambo n'amayembe bibeera w'osula. Kobe ng'osula ku street awo wennyini ku street w'obeera nabyo. Era obyambalamu buli mwezi. Nkata Moses myaka 45 mulirwana wange mukyala tanjagalira nko ddala ne bwe mubuuza tanziramu naye muloota muweese ku kigaali kya mipiira 3 ku lw'e Masaka tudde e Buddu ku lusozi. Bagamba mulina omusambwa ogwa kaddu wannema. Keke ekigaali kino eky'abantu 3 wannema. Era ewammwe mwagendanga ku lusozi olw'e Masaka jjajja gye yasinzizanga omusambwa ogwo ogwa kaddu wannema. Naye gujjira mukyalo ono mulirwanaawo bwe mutakwatagana. Bw'otookwatagane na musambwa guno naawe ojja kulemala era ojja kuba mwavu. Era ndoota nkutte omulema mu ngalo. Tolaba era mmandwa ya wannema giwe ebyayo nga kasiru. Ate gy'oli nga gyali mwana wa kojjange. Mmandwa yeebukojja. Siri mulema. Buli kyenkola kyesiba. Sirina mukyala wadde omwana wadde omulimu. Munnange nkata kyoli kyerema kyalemu kirimo ow'enkata munnange omwetisi takisobola. Kale n'olwekyo emmandwa ye yakulemaza giwe ebyayo ekute gisamire. Grace erukole bombo. Nalaba Magobwe nga nsaba okumusimira oluzi. Kisoboka yiye mwawugira ayagala oluzi lwe. Mutyaba Morgan. Ndoota empewo zinkutte nga bwendagula omuzzukulu mu ttooyi. Samire emmandwa ya walumbe yegenda okulagulanga ng'ebeere n'omweso eragulenga abazzukulu. Bannange ebibuuzo bya leero byonna bimboye byonna bwe biti mbimaliriza leero ntandika ate amasomo. Eric emukono. Ndoota nkubye ekinyonyi ekiddugavu ne kivaamu amaanyi amangi ne kifuukamu feesi ng'ez'abantu. Ba alien nga bwe bisaba ssente ne mbaddamu nga bwe nagenda okubanja mbunkwate 2,000 nzibawe omwana omuto buli lwajjange ago majini gende wa Sheikh Ruyima essimu gye nkusomedde era gye mbabulira bakulombera olina amajini bakulogera mu majini. Eyo si Lubaale alien ebyo bwoto obusajja obumpi ennyo byali yani ebyo abantu ntwa ababalinganga nga bannalonda abo ng'omanya amajini. Stephen Emaganja. Ndoota tuli ne bannange ba obi ku ssomero lya secondary gye twasoma ne nasomako nabo mu primary nga tukola general cleaning ku ssomero nga tugenda kuwumula. Baagala ogenda okola ebitambo by'ewammwe awo olujja okufuna ssente olyoka ogende mu maaso. Buli lw'oloota essomero liba kitegeeza kitambo kya kika
era Lubaale akyakubonyaabonya. Kilaasi ng'oli mu kilaasi gy'olooteramu yegwe enamba y'omuzimu gy'oba nayo. Bw'oba oloota P5 manya nti jjajja omuzimu gw'olina jjajja gwakutaano. Ebyo nzize mbibagamba mukwano gwange. Ebitambo bijjeemu eddogo era obisamire ofune ku ssente. Kutosi e Masaka ndoota omwami munnabyabufuzi atugabira endokwa z'emmwanyi n'atandika okunsala enviiri nga bwe mmugamba tofaayo kuzigudde wansi kuba ndike empewo tewali ayinza kundoga. Baagala osamire ekitambo kya jjajjaawo kinene ettaka era kikibulangamu ebyo byennyini bye bakulaga emmwanyi jjajjaawo, era nti bwe olikisamira ekitambo ekyo emmwanyi ezo teri muntu ali kuloga ne bwe baali babakubbako nviiri zo. Era ndoota ndi mu kyalo kyewaffe ewa jjajja omukyala andaga we yakweka ssente ze. Omuzimu gwe gukulaga we yakweka Lubaale we, era ogenda omuggyeyo omusamire otandike okukola ojja okufuna emirembe. Mpuliriza ali ku Metro Farmer 9-8 nkyali Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu muweerezaawo. Mugoya Yakuti ejaguzi mu bizinga Mayuge. Mugoya Yakuti ejaguzi mu bizinga Mayuge. Ndoota ennyanja nga ndi n'omwana w'emyaka 10 ne tusanga abavubi enkejje ne bankwasa ebyennyanja okubipima. Nkusaba onsindikire ku message okunziramu. Munnange baagala osamire Lubaale wammwe era osibe n'abalongo abakubanja Yakuti message munnange Yakuti. Kiwanuka Ebusega bajjajjaabo bakutuwa era bakutuwangaalize. Biki ebyetaagisa okuwanga ekibbo by'abajjajja? Kasoba n'ekibbo n'olweza n'ebbombo. Kibbo kyani? Ekyabalongo tekigenda mu mmwanyi. Ekyamayembe ebyabala bina bigenda mu mmwanyi. Bwe biba byetaagisa neekuteekanga mu ssente. Ebigali by'oteekamu ze ssente ze zikola ki? Eziwera zezootoolamu oggula ebintu ebyo okukola Lubaalewo. Ate buli mwezi ozikyusa n'ojjamu enkadde n'oteekamu empya, n'ojjamu enkadde ozivungisa ne zitakukula. Tolina gw'otwalira ssente enkukuvu. Bannange muyonjo waleeko. Bw'oba oteeka ssente mu kibbo oba mu nsawo ya Lubaale ozikyusa, teekamu ku mpya enkadde ozivungise. Kiwanuka Ebusega ndowooza nkuzzeemu. Era mitendera ki gy'oyitamu okubiteekawo? Tewali nnyobuzi, tewali mitendera. Kasaba bamala okukulagula ne bagamba nti oliko empewo. Oba okuloota nti oloota ebirooto ebyo manya nti oliko empewo. Funa kibbo teekemu amakula ze ssente n'amatu g'emmwanyi 2 ne ku middo gya Lubaale oba ku miti gya Lubaale gyonna gw'oteekemu. Tewali mute. Kino kyali kya Luzungu. Ndi muzzukulu ow'obulenzi ow'omumbowa Kato eyaziikibwe mwaziika e Kasanje. Naye ndoota ampita amannya omuzimu gwe guli ku ggwe. Era ndoota ebyendoota bituukirira. Kakuba okulowooza ku muntu ne mmulaba. Ndoota ofiisi ya Ssaabaminisita oluusi embwa zijja nenzisiba. Ofiisi ya Ssaabaminisita Katikkiro. Jjukira nti omumbowa Kato bwe yabeeranga e Kampala eno kawumpuli ye yakolanga. Muwanga eno ye yalagulanga. Ate nga bwe tugenda mu kyalo eri nga kawumpuli yakola. Kati ofiisi Ssabosibe gw'oliko empewo ezo kawumpuli ayaga ali ku ggwe gw'ogenda okuba ng'okola. Labira afuwa. Era wagamba kitange ye yali Kiggala Eugene. Naye muloota azuukidde nga bwagwa.
era n'emmandwa ya walumbe eyagala ogisamire yejjira mu mugenzi taata mukwano gwange omuzukulu w'omumbowa munnange ezo empewo ezo ezikuluma kawumpuli muwe ebibye omuzimu gwa jjajja oyo gw'olina ate era n'emmandwa ya kabaka bulamu naye yagala ogisamire asamira emmendo entono asamira 30 ate zonna oziwa ebyazo. Kino kyali kiwanvu nnyo bane mumpeereza ebibuuzo bitonotono. Nantongo emulago bweŋŋanzibwa omusajja nga mwavu wayita ebbe mwezi gumu n'agaggawala nze yetampa ate bwe twawukana nga yavuwala bakwambaza bw'ofuna omusajja akwambaza ebintu bya Lubaale. Ekyokubiri oyinza okuba ng'oliko ekifiini ekitambo ekikazi wakisalira era okirina mu bibbo n'omuzimu ogwo omukazi nagwo wagwambaza lwakitofu bagamba akuwa naawe gwowa mu Lubaale muluwe naye akuwe. Era ndoota atufuluma geeti wenkolera situdde katoni ya juice okutuuka mu kkubo nga temuli diikuula nga bwaŋŋamba omukulembeze yayitawo Lubaale ono baagala wooli waliwo eddagala ku geeti oggyewo eddagala lye baakusimbirawo era buli lw'oyitawo nga mwongera okusiraana. Omusirikale nga bwangoba omukyala we nali nga waliwo abantu abasajja babiri y'omu ng'ali mu byambalo nga bwaŋŋamba bwodduka olowooza sikusobola nenzirukira mu nnyumba enzigule era nangoberera nga akutte emmundu tolaba nti waliwo amayembe ga kifaalu gakutambulirako olina amayembe ga kifaalu. Sennabulya singa tuba twaza Lubaale sigga naayita mu ddiiro makulu kirina kyogera temulina kusobola kusiba kasobole wasigga ow'obujjajja musibe n'ow'ekika awo mulyoke mumbudu Lubaale alyoka aveeyo ajja kusiba Lubaale agaana okwogera ge makulu ebyo nabiwandiika mu katale birooto by'embuyaga mu kasobole bwa Lubaale ow'ekika n'ow'obujjajja. Yiga Edson ekayunga onaaweereza ndoota omugenzi kitange ankwasa eddagala ne sirinaaba nenkiddamu ogwokusatu era bajja kukuba naaba eddagala kino ekibuzo nakiddamu era n'oŋŋamba ndoota abakadde bampa abampi babiri ng'omu anvunaana obutanaaba ddagala libandagirira bakukube nansaba amazzi ag'okunywa nemmuwa tolina nsuwa ya Lubaale bajagala era ndoota ndi mu kyalo era bakwagaludde mu kyalo osamire basenga nga bwe bayimba ennyimba za Lubaale ne zinkwata n'entambulira ku mugongo nga ndaba muganda wange anjira taaba era kino munnange genda osamire Lubaalewo muganda we yamusiba. Ampuliriza ali ku Metro Farm 9 nagambye olwaliro njagala mmaliriza ebibuuzo byammwe ntandike ate essomo nsomese nga nziramu ebibuuzo ate nga bwe nsomesa kubanga nabyo biba bikulu nnyo okubimanya. Bwe nasomeseza abalongo bonna naye byalinga bibuuzo nate ne njijamu ebitabo ebyo byonna okubiwandiika mbijje mu bibuuzo bye mumbuuza. Bulega Hassan emakandwa ndoota tuli ne mmange mu takisi n'omugaati baagala ogule maama wo mu Lubaale omusasule genda osasule maama ebya Lubaale omuwa ekibbo akambako ekiti ekyeru lubugo ekikooyi ekita ky'omwenge era tekubula mugaati maama wo kye baagala emmandwa ya mukase ya maama ekute kamya ku Mawanda Road ndoota omusota gunnumye
n'embaka ne kakaba n'engunyiga okumala essaawa nga 4 olina amayembe ga kifaalu yeetaaga kukwata ogende ew'omusawo ab'amayembe bakujjanjabe. Muganyizi kitange yafa naye mulota tulali naye awaka ng'asasula omusawo ow'ekinnaasi. Genda osamire Lubaale w'ekika yakuluma era osamire emmando ya Walumbe osasule ssente. Bw'obakwaze Lubaale ayogere bamusalire. Omuzimu gw'olina kijjajja owookubiri. Jjajja azaala taata aba muganda wo amuzaala oba omuyita taata yagira mu kifaananyi kya taata. Ate taata yafa emmando ya Walumbe kasolota omufu emmando ya Walumbe yeba ekuluma. Wakika oba si wakika Sserwanga Kanyanda Ntabula wakati wa Nnaalongo Nabinene n'ekitambo Nabinene. Ebyo byo byera mu katabo ebirooto by'embuyaga nakinnyonnyola. Era okujjako era tojja kubitegeera era okujjako ng'omaze kubisamira era zeeyogerera buli omu yeeyogerera. Ekitambo ekikazi kibayita Nabinene kyotuwanga kiwange. Jjajjaawo kyaba agambi kiwange katugambe nti oba jjajja n'agamba kyawangibwanga mu Ssonko ly'Ekkovu oba kyawangibwa mu kiwangiro ky'Enfudu oba kyawangibwa mu Luwaala lw'ente oba olw'embuzi oba mu Katunda oba mu Jjirikiti oba mu Bbanda oba mu mayembe g'ensolo oba mu Nsogasoga oba mu Lubugo oba mu Kasuwa oba mu Mmindi yonna jjajja gy'aba agambye oba mu Kakulenda ak'ebbumba ke mubumba ebintu oba mu Lumuli ye yeeyogerera nikisalirwa embuzi enzirugavu enkazi oba ente enzirugavu ng'amaze kugyeyogerera n'enkoko enkazi enzirugavu. Ekitambo ekikazi kisalirwa enkoko enkazi nga nzirugavu n'enkoko ate ejjembe ekkazi terisalirwa nkoko era n'abakazi abaliko emmandwa nga bannabuzaana tebalya nkoko. Ekitambo kyo Nabinene ekigejjesa abakyala wansi kisalirwa enkoko sabanemu kiwangibwanga jjembe okusinziira ennyumba gy'aba agambye n'ennyota akawuka akagendamu n'ekigaaga tikibulamu. Abaana abawala ne basobola okubeera n'eza ssenga babiringa bigaaga. Ekitambo kiwuutira ku mutwe Nabinene era eddiba lyakyo ne liwundibwa ku nnyumba katugambe nti ku jjembe lya nte ne tulyambaza nga likyali bbisi ne bamala okukala ne bawundako obutiiti obw'erangi enzirugavu n'enjeru. Bwe kiba n'ejjembe lino ne liwangibwa ne lisalirwa bibeera mu kibbo omuli olubugo n'ekibabikkako n'ekibbo ekirala. Oyo Nnaalongo Nabinene gw'oloota ng'okozesa abakazi oba abakazi abakukozesa oba abakazi abakukonamira. Abasajja n'abakazi tubasamira tukisamira. Omukazi asamira ekitambo ekisajja manya ekikazi Nabinene. Naffe abasajja toyisamira kitene ennyumba n'otasamira kitambo kikazi. Ekyo kisaavinga ebitambo byonna. Ye mukyala w'abaki w'ebitambo ekitambo ekikazi ekituwa okuzaala mu bika byaffe ne tuzaala ne tufumbirwa ne tuwasa kyekitambo ekikazi. Kyo kiri jjeno nga bw'olaba nabuzaala ekyo kyo kiri jjeno. Singa okola kinene ennyumba era olina okukolerako ekitambo ekikazi Nabinene. Bw'okola kinene kyawanga olina okukolerako ekitambo ekikazi kinene. Kiba kimu nkuwa oba kinene zimbo ekira ekitambo ekikazi kinene kya Lwazi ne Nabinene kinene ettaka ne Nabinene. Kyentegeeza kiba kimu naye kyo kiwangibwa. Naye ate ebisajja biyinza okubeera nga 10 oba 7. Ate Nnaalongo Nabinene alina n'olusozi Nabinene
era yayimbirwa n'akayimba amperekera namunene nabinene ogwo omusambwa gukwata bakazi bokka era olusozi lwagwo luli eri ng'oyisizza oba ebisanje ng'odda ekyotera kyalo bakiyita nabinene kuliko n'olusozi lunene omusambwa nabinene Naalongo nabinene yakwata abakazi ne bagejja gwonna nga gulinga ogubizzi omukyala guweekera buweekezi agakazi ng'otya n'oguwasa bw'asituka agwa bugwi atasobola kusituka yena n'agejja n'oganda muntu yali mutono naye n'ayimbulukuse ogwo omusambwa gwa nabinene guba gwagala gwo gwambazibwa bwambazibwa oyo mukyala ye muka kinene kyawanga era nabinnyonnyola mu katabo ebirooto by'embuyaga n'ebiro n'akatabo ke bayita omuganda taggwayo muka kinene kyawanga muganda wa muwanga kinene kyawanga yaloosa ng'otema emitwe gy'abantu omutwe gw'omuntu gukutunuulira oyo yasezesa abantu ne batandika okunoonya ennyama y'abantu kinene kyawanga nga temumusamidde asalirwa nte ennume enzirugavu n'enkoko enzirugavu era alina n'amayembe ge 3 kinene kyawanga abakuulamu amannyo abakanuza amaaso abaliisa emirambo nga muganya omusalira abaavuwaza muyinza okubeera nga muli bagagga naye nga ate musera muli abafu oyo kinene kyawanga nga muli bagagga naye ng'ewammwe musera kinene kyawanga nga muganya omukola kwe kubasezesa kyekibonyoobuzi mukyala we ye Naalongo nabinene Naalongo nabinene yagejjesa abakyala era yadibisa abagala abaana ab'obuwala ne bagaana okufumbirwa nga buli musajja amutuukako nga bugwa oba omusajja amuwasa ng'omusajja afiira mu accident beba abakyala nti omugole yafiiridde mu accident nabinene butambaza nabinene Naalongo nabinene tumuwa embugo 2 emyufu eza kimote n'ekiremba kyako n'ekikooyi ekya ssebayira ekiri mu kiragala ne yero kyayika bulungi abakyala babyesiba kyayika bulungi nnyo kyabbe kirimu n'obumasamasa bwa kyenvu ne tumusalira empale ye oyo Naalongo nabinene n'aweebwa ekibbo ekyobuso nga mulimu kiragala ekyeru ne kyenvu n'enkato n'endege eza Lubaale 4 ne tumuwa ensumbi enzirugavu ey'obulago obuwanvu Naalongo nabinene n'aweebwa entugga Naalongo ayina akolebwa ne kayirizi akabeera mu kibbo kye oyo Naalongo nabinene Naalongo nabinene n'aweebwa omwambe kyambe wagala kikola 7 wekiti nga mutayimbwa gwonna naye nga gwakolanga 7 leta 7 figure 7 n'aweebwa akambe ak'ennimi 3 gye kali kaba kakiti kyeru nga kalina ennimi 3 akambi akawakati n'akatunudde ebbali n'ebbali nga kakulanga obukyala keke ka Naalongo nabinene obwo obwambe nabinene ak'ennimi 3 ka nabinene abantu bali abe ensambu emikazi ekikosa obwambe obwo ennimi 3 Naalongo nabinene ne nagadya mu nkumba era naye aweebwa akamba ak'ennimi 3 oba ntegereka bulungi kati ate kitambo kyo nabinene guno gwo tegusalirwa nabinene ye bamuwa buwibi bye embuzi ye oba nte erundwa waka muginywamu mata bweba nte iba ya kisibo naye ate ekitambo ekikazi kiri kye nayogambye nabinene kyo kisali ensolo yakyo ekisalirwa
ate ekyo kyakiweebwa olubugo olweru olw'essuuka n'omwambe kyambe wagala n'ekiwabyo. Ekitambo kino ekikazi nabinene kati olaba n'ekibbo ekyenjulu jjukira kiri kya buso yenjawulo nga bw'olaba emisambo emikazi nagundi nga tumwambaza ayambazibwa Nagadya mu nkumba aweebwa ebifundikwa 2 aweebwa ekikooyi ekyeru ekirimu kiragala n'asalirwa empale ye n'aweebwa obukomo bwe buno obw'abakyala obutuzuukusa abaami mwami zuukuka obudde bukukyako omuva mu kwebaka we bateeka ku mikono abakyala obumasamasa Nagadya ng'ayambazibwa n'aweebwa ensumbi ye enjeru Nagadya aweebwa olubugo olw'essuuka n'ekiremba kyako ate n'afundikirwa n'ekifundikwa ng'eky'omusajja embugo ziba myufu kubanga yakulira bakyala banne abakamukase 12 mukyala musajja omukyala Nagadya ayinza okumulooza ng'akuloosa oyamba omukyala ayambadde gomesi ya bbulu ne aba kugamba kumwambaza ate ennaku zino ne mumuweera n'olugoye luno lwa Mothers Union n'ekitambala kyako kubanga ye mukyala omutongole waani owa Mukasa olugoye olweru n'ekitambala ekya bbulu Nagadya tulina n'eyirizi gye tumukolera ewundibwa sijja kujogera mu muti anaaweebwa akambe ak'ekiti ekyeru akambejja ng'akannabuzaana akasalira munda abawositana bwe basazisa obulo akambako abacwezi mukategeera ak'abanyolo ak'abacwezi akasala gwe basazisa obulo n'entungo ko eno gye keewetera gy'ebeera obuso gye kasalira bwe kati kalabika bulungi nnyo akambaako n'aweebwa n'ak'ennimi 3 akannabinene kubanga mukyala mukulu akulira bakyamba ka Mukasa abakyala 12 bwetyo betwambaza Nagadya mu nkumba eyo olaba nti ye alina n'ekiggwa ekiki ekimanyiddwa ti enkumba ewa Nagadya mugenderere gw'omusambwa Nagadya n'omusambwa Nabinene gulina olusozi lwako Nabinene wa ku lw'ekyotera ng'ovudde ebisanje waawo ng'ogendera ku mukono gwa ddyo lusozi lulamba embuga yaagwo n'ate kino ekitambo tekirina lusozi mwawule embuyaga mbimba nnyonnyodde era nga bwe nabagamba tulina omusambwa ogwandawula tulina ndawula omusambwa ne tuba ne Lubaale endawula ne tuba n'omusambwa gwe Kikindu ate era alina n'amayembe ge Lukindu ne Kikindu byawukana era buli omu yeeyogerera era nga boolaba kiwanuka tikiwanuka omusambwa oguweebwa ente emmyufu ogusalirwa ente emmyufu ne Sseggwanga eya Lujumba ne gusimbirwa omuvule n'oluwaanyi olumyufu ne tubeera n'ekiwanuka Lubaale asalirwa endiga oba emmyufu oba enjeru n'asimbirwa omukookoowe Muserere n'oluwaanyi olumyufu ne tuba n'ejjembe Kiwanuka erisalirwa endiga emmyufu n'enkoko eya Lujumba mu jjembe ly'endiga ne tuba n'omulongo wa Kiwanuka Namagoye ebintu bino mu byawula ne Mukasa naye bw'ati waliwo kyoja nabawandiika mu katabo ensalya n'ennyingiza ya Lubaale abamu nga balowooza nti nnimba naye bimala kubatuukako olaba tulina ne Nabuzaana tumulina Nabuzaana ow'e Buganda yava e Bunyolo ate Abanyolo tebasamira Nabuzaana basamira Nakazaana
ate ebibyo byawukana kwe kuba wabbo obuteeteeyi ng'obw'abatoolo nakazaana. Era wava n'enjogera egamba nti omuganda kyoyagala tekijja gy'oli, omunyolo tasamira nnabuzaana, yaddukayo. Abaganda be n'abasoga be basamira nnabuzaana. Oba muntegeera? Ne basamira ne Lukowe. Eno tusamira Lukowe, n'Ebusoga basamira Lukowe. Mukannende oli ayimbira ennaku 99. Ebintu bino byawukana. Jjajjaawo kye yalina ky'oteekawo. Kansuubire nti mukulu ontegedde bulungi nnyo eyambuuza nti oyawula otya mukulu Sserwanga. Ndowooza mbyawudde ku lw'abalala. Ogamba nti bajjajjaawo bakutuwangaalize. Ndoota ndi mu Lubanga, mu bbanga nseeyeeza mu bbanga oyo kibuuka omumbale mugulira akagaali butidaye n'akasaali n'enju mwe tuva makovu n'amagongolo tebivaamu. Siba kasowole wa jjajja ow'obujjajja kovu ono ow'ekika gongolo. Byebyo nabyogeddeko dda. Nakayiza ekibiri bwe nava mu kyalo nsonyiweko ennaku 2 ekisulo ne kijja amatumbi budde mu langi 2 enjeru n'enjuga ku buliri bwange nekintunuulira eddakiika 5 ne kigenda. Emisambwa gy'ewammwe gikubanja ogenda ogisamire, gikubanja tewagisiibula netandika okukulondoola. Bwe tuba tugenda mu kyalo tusaba eno gye tuva n'obagamba bakuwerekera tuuse mirembe. Ne bwe tuba tuvaayo mu kyalo ate tubasiibula bajjajja mutuwerekere, tewakola mukolo gwa kusiibula. Bajjajjabo ne bagira mu kisolo ekyo bakulage nti tewabasiibula. Sempiira ddeyo nina senkulu wange yaganza muto wange ne baagala n'okunzibako empewo saddayo. Oyo yafuuka muko nakyogerako. Ebyo byonna bye yakola byonna ogenda kubiddamu byonna bifu. Yafuuka muko. Tayinza kubeera senkulu mmandwa we yafuuka muko. Asula tulugunya mwannyoko. Aye tayinza kubeera ng'ate ye taatawo. Ebyo byonna Lubaale yenna ogenda muddamu oyo yenna waakookebwa. Byakukwata kusala asala mu byonna. Kasa omuntu awase ewamu takwata ku bintu bya Lubaale wammwe. Isma era Kaayi ndimuwulirizaawo nnyo naye ndi muwuulu gwenkwana agaana ndi amayirungi sigala enjaga walagi ne walagi owakaawa munange oyinza okuba baakulogera bamweyana muwambaze omuwe ebibya amajeerage tasa waliwo asalirwa naye kati ono wuwa asalirwa bakusibe eddiba ye embuzi y'abamweyana eba yazigeye ng'ebbala lyeru nga bulaba oluyina abaagala omusalire era bamuwe amajeerage era ne yakulemesa abakazi n'ekitambo kino ekikazi kyekiremesa abakazi. Scovia ndoze gwensembyayo ndoota nsaba mukyala omukyala muva Bulaaya ssente n'aŋŋamba bwe banziba kwe kuddamu nti ani nti baze n'ampa ssente n'eŋŋenda nti nkangulemu ekitundu ky'embizzi n'ensangayo. Ago majini genda bakulogolole kigende wa Shekulima akulogolole ago majini ago malo majini kasovu embizzi kasoloote embizzi liba jini n'obusajja obumpi. Kahuma omwororo singa omwami atta family ne mukyala we naye neyetta bikolebwako bitya ekyo nja gisomesa. Kahuma ekibuuzo kyo lw'obudde nja kukiddamu era ab'ekika basobola okusiba Lubaale nga bakozesa emyoyo emirala bagula amajini bagula ebidandi ebiteega n'ebitambo. Ekyo kyo bakikola naye kiri ekibuuzo nja kukiddamu. Tusinkane wiiki ejja Mukama atakumbira mpeera abampeera omukisa benyinziza mu nsonyiwe nenyera kutandika okuddamu essomo lyaffe. Nja kutandikira ku lyakahuma wiiki ejja. Weereza ebibuuzo ku 0772 56 33
44 oba 0701 563 weereza bimpi naye toweereza bane ku WhatsApp totawaana kuŋŋamba nti ompereza ebibuuzo ku WhatsApp sijja biddamu ku ebibuuzo ku ssaawa 9 okutuuka ssaawa 12 ez'akawungeezi nja kuddamu kama atakumbira mpeera